musajja tosobola kuwulira bizibu byabakadama nobeera n'amaanyi g'ekisajja se nabagamba asimanyi nina ensundo wansi ate bandoga binanansi ate bebakusindikira ate simanyi nayo nsi omusota bakusindikira amabeere bakusindikira obwereere bwabwe agenda okulaba nga olinga akola mutie olinga abazaza abakazi kugamba n'ogamba banaye obeera n'amaanyi gasajjanze mwammaladda amaladda nange wanyini simanyi kiryakiri siribanyi kiddako kati nze munneepikira bwereere ensajja gakyatuma sigala kulya mmere nakubeera okubakolera bizibu mwammalamaladda ndi wano nepikira bantu mutesokola mutesokola yawasanga ddi wagenda abeera azaala nazaala n'alimba mukazi we mbw agenda simanyiwe n'asuula emukono genda okubira maama we omubuuza maama we agamba obutaata we yali bwatyo simanyi ngaalina omuzimu gwa kafumisi mutaata we yalina kafumisi lwakuba yawasa sisita wange naye namba nange omuwala ba abasimama si wange yessebo yandigumye ajja naawe enda okuwulira ate simanyi alina ekikazi ekinyerwanda bire esimu ate simanyi ekikazi emba ziboggola nogamugaziboosula emba teziboggola lwaki ate nasuza eno mumaama ganjo enda okuwulira atandika okwogera olunyankole anwendya kubyabi enda kubiki nenawe kasita baba mumaama we yatugamba tumupowe ne taata ye bwate bwe yali yafa ne kafumisi mutesokola yamusikira fumita empere akuwagira tenagamba teza kirungi nze omanyi nokungamba nenimba mukazi wo anye nokugubira baba mugenda shootinga eki koze tuli naye naye tuva ku simu eri tuli bize anaye naye nfubye nnyo okucyankalanya amakaago naye lwokuba nze mumunyiiza sewo nne bwenjogeraki temwawukana newenjogeraki newenjogera ebigambo sewo no bamanyi obbira wano ne batawukana nengamba naye wanaye nengamba mutezokola sabanga yakwata musitange nga simanyi nnoke mukazi tanuba nfubye nookwogera ebigambo myaka esatu ngenda salanga kati butambi oba mukazi talaba sho ngenda salanga mubutambi mbusindike direct ku WhatsApp siwe tosobola kubeera nkola ngaoli mufumbo siri mufumbo weyagala siwe nze sindyawo nokyankalanya mumakaago nfubye ogakyankalanya emyaka esatu mulemeddeko mwawukanamu nnyono kati alole mwawukana nendowooza mwawukanidde ddala kulaba ate muddinga ndinyonga erisajja lyalogera wali anaanaye teri kinyumanga kuwayiza muntu nga tasobola kuddamu nga talina weyewolezaako kati abawala n'abalagaki balaga sibu bamanyi basindika sente zaabwe gezija nisibuliwaneera niwe munalaba chest nabagambye dda agambye dda manyigeza janze ndyawo nika kwisebanisi tulyawo fenafena tu nanange aba mbagala nnyo mbagalira ddala mutesokola nebimwagala nnyo naye era byebajogera mbajogera mazima siina kyonna kyenjogedde mukiwa kyempayiriza ate mukazi talowooza mumbadde mulwala badde mu byaddala nga bwenzize nga njogera ebyaddala naye nga mbagala nnyo mbagala ddala bakadama bange I love you so much a family we job we try together nemba vuma nemba kola biki nemba jerega but all in all emyaka gyonna ate netukomekerera nga tuli wamu na eyo bondi yesinga obukulu balwabwa kabisa ebigana mumaaso mubiraba abegakawo nalaba lukwago ngaagenze simanyi mubano bagala ogoba entobazi abawa aba lubiji ab'olumubiji naye kati si mulubiji kati bali enansana nekawaala bagenda saidi zekawaala bwayise infactatizin bwayise tu gebagenda gebaddako naye andaba lord mayor agendayo nengamba bana banabyabufuzi tulemenyo manyinze
walo wentuka nenzikiriza tikati there's nothing we can save na ye banabya ufuzi bano badala batala nyo kwagala okuzanyira ku bantu kulaga sympathy ne bawudisa abantu nenga nabo bamanyo tawali ke bagenda kolawo because ebintu ebyo byatandika balukwago babira and in fact nze singa nayina obuyinza aba basajja balukwago be basinze okwonoona Kampala Kampala emyaka gyonna nze gye natandikira omu okutegeera nga eri mu mikono gy'aba DP basebaana basebagala baani abo balukwago baani naye ebyo ebisajja bifuna ssente nyingi bivuga emmotoka nnene bisula mu Kampala wakati naye lukwago gw'omutuuzaawo no offense by the way naye gwe ali awo njagala comparing era ze kino nakigamba twali tetwagala Jennifer Musisi naye tulikaabira Jennifer Musisi ebbanga lyonna for the change she had brought in Kampala that woman worked in her few days she was in Kampala there was changing the Kampala omulaba alina gy'alaga nti in any kind of change waliwo abantu abalina okulumiziba kiriza gaana nti nibo baba nga bagenda kuzimba oluguudo oba katale oba kisaawe oba anything ekikulakulanye eggwanga waliwo abantu abalumiziba ababa bazadde bakolera awo you cannot develop nga toyina bw'olinnya ku kigere naye twalwanyisa lukwago benyininyini naye ebyo ebisajja ebyesibyawo mu Kampala ate nga Museveni abikozesa Museveni abikozesa ne bibeerawo ne bitandika okuzannya ne bibeerawo okugamba ne biremesa development oyo lukwago singa okeera ku makya n'omubuuza nno Tamu zizo naze bakulunze. What have you done for Kampala? Njagala abantu mujja kaya na because mukeka munyo bifuzi. Ekintu kyo sagala tukiteke munyo feeling. I want you and me to sit down. Oja kungamba olukwago buli kyaleeta bamulemesa lwaki ajja ku kintu kibamulemesa. Nga tebamulemesa kufuna musaala. Nga tebamulemesa kukyusa ng'oguni mamoto kagiramuwa. Naye in everything he has never completed anything kati wano yabadde kubaawo n'abakasasiro abuukidde abakasasiro batane abeerenze engudo abuukira anything ekijja ye abuukira luvannyuma naye ng'ekintu ekyo kiba kize batandika okumenya abantu b'omubiri gyawo because they're in Kampala City Council abantu abali mu nansa nabonabona yali baali babimanyi abantu ba council naye bajja luvannyuma ng'abantu bamaze okukosebwa to show sympathy mbu abantu bagambe batandise okubagulira obugaati batandise okutemeda batandise zimanyigirako baagala sympathy but everything they knew it that is the thing the change tesaagala bunga kanso enguudo mbi what have they ever done naye bo oli ne bwavaawo n'agamba we need order in Kampala boda boda zibeereko ne wezikoma ebiroole binene bibeereko ne bikoma you go to Nairobi here loole nene tesobola kuyingira mu kibuga wakati sikumeringe nakawo wai lwaki loole egenda okuleeta ebintu mu kikuubo ebireeta ssaawa musanvu ogw'emisana loole eyo singa egaana okusiba omanyi abantu babeka yasobola okutta mu kikuubo loole lwaki tezijja kiro ng'abantu mu kibuga tebaliimu ezijja okutikkula ebintu in fact loole tezirina kutuuka mu kibuga emmotoka ennene tezirina kutuuka mu kibuga emmotoka ebeva Busia ekome Nakawa obumotoka obutono busombe ebintu nga buleeta that's how they control traffic emmotoka bw'eba eva iri oba Rwanda oba wa ekome oba ekome eri Natete oba ekoma Busega obumotoka obutono buleeta ebyamaguzi nga buleeta and why should emmotoka ennene zijja misana saa munaana okutikkula ebintu mu kibuga wakati no one controls traffic enguudo mbi obufo butono nti akabenje ne bwe kabeerawo mwe mugende wali ng'ewalukwago jusi nayitawo awoldi Kampala ewaggulu nga batadde sewage bennyininyini balukwago abo bata suweji eni sana tukusamu nana nata au kuonewa wenyini nyinyi au kugundi ku old Kampala ngo kiro kuva ku police wanungo connecting wano ku sample ne chambuke eno e chambuke ne gundi inankula nga bata osuweji eni sana tuku aba abantu benyini nyinyi abasula mu Kampala
naye they ever playing for kubana kubagala okuplaying la sympathy buli sawa bagala fe baba tuloze mbo batulwanirira kumbe boba lyeri bali yabali yabali bali n'abana babwe bali yabali mu Kampala wakati bali ya fe family za feze basengula bali mu Kasukeri. I hate politics. Mba banange simanyi na kumanya. I hate all politicians are Uganda. Basajja mwe muli banafuzi, bakazi mwe muli banafuzi. Muse gwanga lino. Kampala wouldn't be that. Omuntu yenna bwajjanga tali mu politics, bumulemesa. Nenge nabwe mwe kukutiriza, nga Museveni bwe bakozesa, nga mwe full of opposition, nga Museveni bwe bakozesa, mulemeddawo, mugende eno. Buli munabya bufuza ja gwe mulwanyisa gwe mulaba ali kumazima nga muderi nga mutandika mulwanyisa nga mulwanyisa mulinga bagamba mwe gwanga mwali gula Kampala mwamugula mwe mwino mufuga buli kimu kyonna wano yali abiyazanyira kubasubuza influence manya influence temukola biki bakomekereza baki kati yawo eze nyumba nema ze yamakinga lukwago taina kyasobola kukola. Mufucho kuwa bali ya magezi na bagamba. You know what? You guys, let's be preparing. Okulaba ngele jetu za wano. Because Museven kastaya imi la kutivi. Na wagira idi. O wane machari mkukola. Alimuka wedemu. Because ababantu bedira kuhuli lando Museven ya liku saidi yao. Nze nalisu bila no president ya jakuwa ya gamba. Ayina ya abantu neda abantu. Yojiro imi lizo kumenya. Nena chimanya kasta yavu na gamba iyo obuta mabna onagamba obantu balina okumenya jasi mubategezenga obudde bukyali bavemu natandika okuyomba namanya kaweddemu kati yawo nebo balukwago because nebo ziba koti because eteka lya nema lili very correct babanga bakunotisinga ndetosobola gena mu koti bakumenya nebo nimuza luvanyuma. Aba abantu bedira kama beri bana MP abali mukomera right now tebanda tebaba wa bond tebaba wa bells because of Museveni okwogera wa corona gama lwacha abantu mbawa everything bond bail alenguzi kati ababala muzibazinira ku ntoli baga mwe najimu atenga president ya kwogera wanon lwacha abantu mubeyimirira. So Museveni kyaba yogedda abantu ababa bagala kulaga anti bali kusaidiye baba bagala kulagano bali kusaidiye. I expected lukwago kuvayo na advising abantu as a senior lawyer advising abantu abamayagamba you know what let's be prepared lwano lutalo luno nenga botumanya because at the end of the day nakuzeba amalamu bagenda kujja nga nememenya abantu abo ebononera ebintu byabwe nga lukwago ali wali kodi Kampala na abana bebe bali awo bali mukusika mamba nga bali mukulya nothing we will do. Ekintu kye bagenda okola ajja kulinda nga bamaze okubamenya ajje yeefuule ate abantu abo babi nnyo bamala okuleeta ne baleetera abannayuganda bannakampala mu bizibu ne beefuula law firm ez'okubalwanirira jjukira bajja kwesonda bonabona ssente ate bazibawe yeefuule kakati nema yamenye mu bukyamu tugenda kukoleza abasuubuzi bano abano bannayuganda abannayuganda beekuŋŋaanye baleeto ssente eziwera ne bilioni emu bonna bonna nga bekuŋŋanyiza bazibawe ne bagenda kulwanirako keesi mu kkooti naye nga bagenda kulwanirako keesi bali gye bamaze n'okumenyawo nga buli muntu tamanyi na waasula nga abamu baddayo ddakapu ky'olwa abalala baliwo bonna basasaana. That's how they play their dirty game. Bomu maziga gente mulembo mwe baliira abo basajja abo bebalaba ngabulirojaba bazimba matama balebera matama bwe bogera bwe bagala kamera zibalabe nange nze bali chikwatanga wendi okufubutuka lino chikuluyimu maso wachiri ne bakusibe myeze 5 ningo chikudyo luyimu maso nga chitrendings. We are tired of these politicians abefula balwanira abantu kumbe bo bali kubyawe bibagoba olu yimu maso mu maso ga kamera ne chi trendinga no chinyiga maso ne bagenda bakusiba mwaka gumu mu kamera na enga okinyiza maso okinyize mpamyu tuna chono bachani chechani kasta chija mu kamera nga naenga kinabya bufuzi nga chiudisa abantu chinyige awuli denga pulira obusungu abantu bakaba
You guys abantu bafilibwe ebintu byabwe. Do you know what it means okusonda miliyoni ezisuka mu 15? Because omuntu yagula opoloti n'azimba tasobola kuba ng'ali wansi wa miliyoni 2. Naye mu Uganda ngero, do you know what it means by getting 20 million? Ku muntu ng'atereka ku 10 mitwalo mutwalo. Do you know what it means? Kati balime bamenyeredda. Mwaba yamba ki? Tewali. Tewali na yema kumisala jemufuna kusenta ze mulina. Tewali na balukwaga wa Kampala Council chiyarie kwa zeo. Ebyali mu Owino twabira ba. Bago bagonya abantu nga babo ba eche chisawe cha awo na wona awo awo hamwe ya zimbe sayi. Nga mkago ba udisa. Nga tebe baga ba contract. Tebe ba udisa abantu. Paka lewe bako labo bayo cha abantu. Nga baba jao lewe bako laji. Nga balukwago tewali chile. Tebe ina chila wako. Chichiche bali bayambia basubuzi. Naye bo mu maziga gaabwe abasubuzi bamalokola ensobi bannayuganda bamalokola ensobi bo ne bavayo ne babawolereza ng'ate mwe babajja ssente ze zero farm kati era baagala bano bakole ensobi bamale badduke mbo tugenda mu kkooti befuula ababawolereza kumbe bali mu bajja mu ssente babakube trace bannanga abantu bafiiriddwa ebintu byabwe for God's sake abakazi abannaku single mothers amanya tino nzimbye wano e Kampala bwembanga nkola mu wino bwembanga ntambuza binyebwa ali mukuru tekinetagisa transport okutambula aba bakazi babadde basulawo naye nga batambuza ebigero okuvaawo ogenda mu wino okufumba emmere oba wherever they walk oba wherever they go nga batambuza bigere people are living a very poor life tunuulireze enguudo eziva mu Kampala nga zifuluma ekibuga mu ekiro ojja kulaba abantu bwe basimba line nga bakutte olwo oluguudo lwonna lwonna olwesalaba bikibi kyokuva mu Kampala olwo olw'ekibuye eyo Kibuye Road olabe bantu bameka batambuza ebigere nga bava mu kibuga okuddayo eyo Salama Road tunuulire eri Jinja Road oba otunuulire Bombo Road bantu bameka batambuza ebigere nga bafubutuka omwo abantu bemulaba abo omuntu agenda mu Kampala nga talina mutwalo wadde olukumi navayo ne 15 nga kwagenda okuliisa abaana kwagenda okukola ki naye nga akimanyi nti akayumba ke we yakateeka teweetaaga transport okutambula nga yeewola n'okwewola mu bibiina bya bwegasi yeewola mu ssako naye basajjamu abatakuta mwabaki gwelukuba sindika ekibonerezo oba n'osindika ng'ebyali oba bino bye twawuliranga mu Bayibuli oba byebiri oba tebiriiyo ze simanyi na kumanya oba lugero lwa Wakayima ne wangu nabyo ebiri mu Bayibuli simanyi bikozi kati Katonda oleka otya omuntu gw'olaba ndali mu kubonyaabonya banne n'omuleka ku nsi mazima ddala n'abeerawo lwaki tusindika laddu n'ekuba omuntu omuntu n'abonyaabonya banne ng'omulabano nga Katonda ogambo gy'oli mu ggulu omuntu ate ng'abonyaabonya abantu obaani obaani naye nga n'alwala n'akomayo n'adda lwaki tomuttira eyo gy'aba alwalidde n'awonya abalala bano bantu basigamu bannayuganda omutima abannayuganda ne beka bannanga bannabyabufuzi ba Uganda muli babi muli babi wa the worst teriyo munnabyabufuzi wa Uganda alumirirwa munnansi taliyo taliyo nze mbabuulira mwe abatuddeawo muyinza okuba nga muli comfortable ng'olaba ntino gwe bamenyedde ennyumba naye kati mulaba ndowooza obutayimbwa neziteke you cannot be comfortable nga neighbor wo talina kyalidde oba toyi bulungi oyo neighbor wo yagenda okujja mu kikomera kyo yagenda okukumenya ekiro yagenda okutayimbwa yagenda okupangira tosobola kubeera na mirembe ng'olina edduuka mbumbaolyawo ng'abaana bakulaba otunda bw'ovaamu olweggulo era bagenda kukuba teke because bo baabajjako dda obuntu bwabwe baali batembeya obuntu bwabwe baali batunda ku makuba baaba bajjako dda express doma ukatani ya anibugubu gaida tiyo mama ndari gaida chika mika nabili zezo
tugenda mu show ya leero nsooka kugamba abantu mwena mwena abali eyo kino nze nga nkyogera mirundi mingi nnyo show gye eyinza okubeeraku empanvu naye it's worth it because ebigambo bye njogera gwe ne bw'oba oli bweru wa Uganda bankuba kyeyo bangi bitwala bawo abalajja n'abaali baguzeeyo mu Lubigi abaguze mu bwo busiraamu areas okwekamp nze mbabuula teriyo siraamu ya area ye Kampala etali mu ntobazi bano kye bali mu kukola bali bugoba abantu mu siraamu areas kati awo mu Katanga tewali mu ntobazi awo Makere ekivulu si ntobazi they are coming trust me they are coming wali eyo kugundi awo ku northern eyo awo wali bu hostel obuli northern abantu bameka bali awo mu ntobazi yawo awo bw'oyita ku northern o connecting area n'alya awo wona wona awo bantu bameka bali mu ntobazi zaawo be baffe bamaffe basista baffe abantu ffe abannaku awa relatives be bali awo gwe bw'ositinga comfortable mbuto wabaddeko olwo lujja ffe abannaku ffe tuli awa tuli awa bii ffe bali mu ngoba so weyagale mpola ojja ono Kampala enali ku ntobazi sife tusalawo mboboli ku ntobazi babe nyini nyini webasalawo haji bajja akumune bapema naye simanyi wano oli ku ntobazi olimba genda ku nyumba za hamu zili ku express zili simanyi white house zili ze bazimba mazinga nokugenda wetaga gambutsa mazinga kukomena waliyo kwa Entebbe Express mbu White House bali na mubawa ekubo ba connecting ku express ninga bali mu mazi sina ntobazi bali mu wakati nga bali mu bidiba nyumba bazizimba mu bidiba obe nkubo batetonyi obe tonyi ogena ne gambuts ninga tebamenya wa de nyumba ya hamu ne nyi tugenda mu share lero nsira mbagambo banango bulinako nti mulekera okwesiganya abantu simanyi lwaki abantu bana Uganda tulowooza nnyo nti obeera eyo n'ogamba simanyi mukwano gwange nawadde mukwano gwange antambulireko nawadde mukwano gwange namusisinkana eno naye obulwadde bwabadde bunnuma naŋŋamba nemuwa naŋŋamba maama we asobola okuntambulirako mbugwe mukwano gwombwe ajja kuwa maama we maama wa mukwano gwo gwakutambulire gw'obeere bulungi mbusimanyi na mukwano gwange ayinayo seeka ayinayo omusawo naye yagambye asobola okuntambulirako nakubidde mukwano gwange mu kyalo nakubidde sisita wange antambulireko teriyo muntu ajja kutambulira okubeera obulungi nkiddamu teriyo muntu ajja kutambulira okubeera obulungi ng'akumanyi it's better nze era ne bwe mba nga nina ekizibu sibuuza muntu ali nnyo andi nnyo kuloza amanyi nnyo omuntu ali stranger atakumanyi akuwa ansa gye weetaaga okuwulira dani omuntu akumanyi tosobola kuŋŋamba mbu omuntu akumanyi ajja kutambulira gw'obeere bulungi it cannot happen teriyo mu nsi muno ekyo nsiba nkyogera nno teriyo mu nsi muno omuntu ayagala okugw'obeere bulungi abantu abaayagala nga tubeere bulungi baalinga bazadde baffe maama waffe bataata baffe naye n'ennaku zino tubalaba Akuramu twamulaba ne taata we gw'olowooza taata wa Akuramu akyamusabira okugaggawala n'Akuramu agaggawale so kati n'abazadde tebakyayagala kugaggawala ffe kubasinga era naffe tetukyayagala bataata baffe gaggawala kubasinga so ku nsi kuno teriyo muntu ajja kutambulira kubeera bulungi mbu gw'oli eyo mu maama wa mukwano gwako amutambulire mbu gw'obeere bulungi okusinga omwana we bumu kika tebaagala mulekerewo akakajjanja kugamba munagambye gundi antambulireko nagambye gundi ansabireko nagambye gundi aŋŋendereko ku musawo kati naye mwe nebabagamba banange ezo kyova olaba omuntu ajja mwini box nemugamba mumalusi nembavuma nembakola ki because bino mbyogera buli lunaku mufa kyobiraba mugendeyo nemutandika okulaba simanyi baani simanyi okwepiita simanyi ozambe sifula nonsense Chofula wanzo mtu wajeni bosi yake. Umale, nze banzula. Umale kakati wade sobola kunya ngumele otodda mukto sindika odio zisika biri strike ako sent. Bwe bakubba waliwa. Nga zenga njogere mirundi 10. Bwe bamale okubba no yavugana no lyokoja mu bosi yake mbusi manyi biki. Bwe wazina nga te wajja. Nza kolera abavu. Ebintu bino nzenga mbalabula mirundi 10. Emirundi 10 emirundi emeke emyaka jona je maze wa. Nete muwulira omala omala nze omusajja anziyeko omusajja anzire sente zonna siinawadde lwataano nyamba
vumira wenyu tugena musho mwana muwala mba ali asengawe ya mtu ala kumusao mbu imagine sengawa kukute kumusao agamba mama umwe nyini nyini ya muloga simanyi ya mutekere dagala mukonkome simanyi na mutekere dagala ya nasalo mtu gwendiga na teka mwe dagala simanyi dagala wali teka nichi kato mwana beba nubwa na bali bivali batu te Thailand bivali ba wambira ne Thailand ya mayeke nevo mwana ya ine mkisa jenga akola. Why would you already chimani omuntu go akutwala ku musa utakolegana ne mama wo azagamba mama wo ye yatatatao wo mu trust ngo to kutwala ku musa utuka ne mutu ko kugenda ku musa atulira cho mwalo no wadde mpavu mugume atengeza ko nenda banga muvudde ko uvako to damu kujja jendi ngo ine chize mwino jira balwa mpaka obaya dakika obasawa bili bagala ko bye ngene kula bisho Urundi seo. Kama nyago. Kama nyago ngeze na wada Farida. Oliwa. Ero. Oliwa. Ndi luwero senga wangali wovule. Ali na jera. Soko mkumbu nze ngamba gwe obera wa. Nze ndiye na wovule. Mbuzibu cheki za kilekati. Kati obuzi wewe nina mkulu nguma lubuli wewe uti nagenda nemva kucheye Jordan kati wemva kucheye Jordan nienko maone nienko le eduvu kaze ni nengende Dubai nende kamu mama wangi kati nembele Dubai nembele ayo nenge Dubai Dubai yote yanta ambulira wulunjo kwa hizia wamu then nienko maona kubira gundi brother wangu kuchisawe kati ntuka kuchisawe brother ange nkube simu yanga kutoka ya genda ke kubira sengo gendo sulawe na jere wa singa nga nkubira sulawe so, yani. Kasenga mikadija yani macho mikadija msenga ilamu msenga wadala mutata msenga wa mumuga sisa watata ee senga wafidala mutata na hivyo wakubanze mama yanzi jayo manchari muto na hivyo ganda bangiko bagamba mbuye senga wafidala bagamba oba chitufu andi katize mkuli devu kojamba labi evu kuru mama family antuteyo ngandi mkuru nanti na hivyo bongamba mbu bagamba chiva nga guwe nao taka kasambu senga wama andi wakushinizira vya yakula tatimbulira kati nga baga mbosoleyo nga nkubira senga senga nga amusanga nga ntwali waka wali togenda nga yoko wa senga au nali nagenda yoko nga ndi muto uwe mganda wangero mlenzi ya ntwala yoko kati yono senga na mbozo tira kulota viroto chi kwalo nako na nyenye ndo wali wagenda yo ewe natuke ekiro yasula yeba jagala nga bwe yeba jagala na ngambe mpeo nga nsanyifu mpeo nga nsanyifu mwana atuse yali yazaawo edda sengoyo mwali nga mutera okwogera ko naye kwe relationship ye naye yaletya aa tetwali tetuina relationship nze naye nga temwogere ganya yes Mwakweze sengo uliotia kuwa waluo nire nagwa kukambe akambe ni kamfumita akambe we kamfumita naliwa mwami wange ni mwakubile simu ni mgamba sengo msaji agambi tasobola kunda vidira na enzi jeyo senga ya ngambo loza nze njagala avalwade mwonzi jukira mulivalwade we muve ilavala mutemujia soko uone ulioko jeyo wange kati sengo golo na kuluwa agenda yu na hakuna kacho nako nyinyi we natuka senga ya ye bajagala awone ye bajagala nga wakubi bibajagala nganze sibitegera ne mbuza senga kiki nga gambe mpe onsanyifu omwana azose yali yabulidda omwana alabiseeko mukika kati nambuza biroto ki byotera okuloota bwewe bakaye biroto wo biroto obijjuka nga akubuza ekyo kiro olunaku nyinyi lwatuka nga tona basula basi nawa kusura
Ne mugamba senga ebiroto byange nze wembiota mbijjukira, ne mugamba ndoto emisota nga gijja gyendi naye nga bwe gintu giba ginaatera okuntukako bwe giti ne giddayo ekikumi nga wenja wemunyumiza. Naye tekitufu waliwo birota. Kituufu nali ndoota emisota nga gijja nga gujja okumbojja weebati naye guba guntukako ne nsaba ne nsaba ne gugenda ne guddayo emisingi. Kati ng'oluusi ndoota ndi mu nnyanja nsomoka nnyanja, ng'oluusi ndoota ninnya ensozi, oluusi ndoota ngenda kulya bijjuliro nga mbigaana. Ebyo byonna senga senga ne mbimugamba, n'angamba kale nina gye njagala omperekereko enkya naye oli lwedde ko nze tekirina buzibu singa weyekera. Kati gwe tewamubuuza okuwerekera wa? Namubuuza naye n'angamba nina gye njagala tugende, n'angamba mbu muggya wa muloga ate n'ekirala mbu alina gy'ayagala ogenda onnoona eddagala ng'ayagala omuwerekereko. Ng'ayagala muwerekereko kati ate awo kwe kuŋŋamba, mwana wange kya mukisa na mulungi bulijjo munoonya ekyatta taata wamu, kati maama ne senga balina waawo obutakkaanya. Senga agamba mbu maama ye yatta muganda we. Gwe bwe wali wabiwulirako? Nali nabiwulirako. Nga senga agamba maama ye yatta muganda we. Ne maama agamba olumbe olwatta taata lwava ku senga. Kakati anti, kategori lwaki sengawo alina obukuubagano ne maama wo bw'atyo? Lwaki ate gye wasalawo ogenda okusola? Kandi kati obudde bwali buzibye nga ziri ssaawa zaalinga nnya ate ng'ewaffe ate ng'okufuna ttaka kuba yamba ezaawo muganda wange omulenzi yamba ezaawo ku kisaawe erinda emmotoka efudde ngitereeza ssaawa ne zikoona nnyo nga sirina ki kye nzizaako. Kataatawo ye yafa atyo oyo gwe bagamba no battavusi? Kati ye maama agamba mbu senga alina omusajja gwe yakuula, mbu ate mukuula omusajja ng'omusajja n'aloga senga, kati ate we bajjanjaba senga mbu olumbo bali ku senga ne luva ku senga ne lukwata taata ne lumutta. Ate senga yagamba atya? Maama yatta atya taata? Ate senga yagamba kati anze ate senga nga tannyumiza, senga nga yangamba bugambi mbu maama ye yatta taata. Kati waneno kati sooka oleke taata okufa kwe ye yafa ati yafa mu ngeri ki? Yakera kumakya nga akutuse oba? Mbu taata yalwala mwawo katono bwe yalwala. Ki ky'otegeeza mbu tewaliwo? Nze saaliwo, nali muto. Byaddako? Byaddako kuba nze maama yagenda okunzijjayo mu ngandi wa myezi mukaaga nga ntuula butuuzi. Aizana sitoli bajja banyumiza nyumize sirina kyemmanyi. Kati waneeno senga angamba muwerekere. Kati naŋŋamba kubajjukira njagala nnyo okumanya ekyatta taata. Njagala mmanye ekyo ekituufu ekyatta taata nga kyokyo ekiri kuba tuli babiri nze ne muganda wange omulenzi. Kati nga senga ŋŋamba kya mukisa mulungi ozze nga bwe ŋŋenda ewoona omusawo okunoona eddaga, wandibadde engeri gy'ogenda okumperekera gyantugende omanye n'olumba olwakola ki olwatta taatawo. Ekyoya mukulu mpulira. N'engamba kale ki ekyo netukera kumi na twakera kumi n'emu. Naye ng'olwedde wali okimanya oyo senga takoligana na maama? Mba nkimanyi. Naye ng'oli w'omanyi kika kyo. Nga nze ndimu kiri kika kyange wa kika kyange. Kati nga tugenda tutuuka ew'omusajja twagenda eyo Busoga ne tuyitamu ne tugenda eyo e Bugerere. Kati tutuuka senga nga agamba Katonda mulungi
omwana gwe twali tusamirira ebbanga wuna amaze n'atuuka ngaabigamba omusawo ngaabigamba omusawo nga gw'obiwulira ebyo nga mbiwulira nenneesikamu senga omusawo nangamba totya nakyusa feesi nakyusizawo feesi omusawo nangamba baby nali simanyi nti no musawo kuba twakyama nali simanyi nti no tutuuse kale omusajja nangamba totya oli mu kifo kituufu nze tewaliwo masabo tewaliwo masabo tewaliwo ki kiragano mutuuse omusawo tewaliwo just waliwo kayumba kasubi then senga agamba tuyingi omusawo agamba nze ntegedde ekyakuleese kyokka ate ekyamala enviiri ku mutwe ate we byansoberera senga yangamba azze kunona ddagala ate olwatuuka ate omusajja n'agamba nze mumuwale ekikuleese nkimanyi naye ntya senga nangamba naye totya tugenda zuula n'ekya tataatawo tugenda kizuula olwo kati statement ekyusa ate zze ku nze eringa gwe maini kati nze mbuuza bwewali ogenda omusawo nga singa kutwala wagambako maama oba muganda oba omuntu yenna nti banange singa ngambye enanye omuwerekerako eno omusawo singa yangamba kyama kyaffe kyababiri era ebintu nga tukola byaffe byababiri nangamba nsirike sibaako gwe ngamba kati bw'otuuka eri omusawo n'agamba no nina ki olwedde ekikuleese nkitegedde kati nga tuyingira nga tutuula kati bwe tutuula omusajja n'agamba muwala jjamu engatto tugende eri emmanju kati tugende emmanju sanga eno amayembe geesimbye wano waliwo ekyoto waliwo enkoko eziri waggulu ze bali mu kkalirira nanze manyi bagenda kujjanjaba senga mukimuwabisanga musaba mu nyumba y'omusawo musaba emmanju kayumbakalinka mmanju nga mwalimu enkoko nga bagimanyiza nkalirire nga waliwo n'ekyoto wansi waliwo gye bali mu kwokya then ngene mabega basimbyeyo ebikiwebikiwebikiwebikiwebiki then nga wano wansi bataddewo ekiwente nga baali babategekedde enkoko nyingi ez'okulya kati munnange nga ntuula nga senga ngamba mwana wange mpaddeyo guno omutwalo jangu tugende eri batukebere kati nga tugenda nga mugenda mu musawo nga gye bagenda bakeberera nga tuyingira mwene mukana akayumba ketwasookeddemu akalimu enkoko eri akali enkoko gye tutadde sente kati eno netujja ne bbaasa oba yava mu bbanga oba bbaasa yavaawa nalaba egwa bugwi wansi senga n'ateekamu sente omusajja n'akwata bbaasa n'agisuula mu kyoto n'agyokya ate nga gye bataddemu sente kandabe ezo sente era nze nali nziwadde senga yambuzi oyinamu sente ezitutwala konze senga ye ninamu emitwalo ebiri nangamba kati egyo ebiri gimpe nze ngenda sasula transport agenda okututwala kati egyo ebiri gyali gyange kwe yajja omutwalo ne baguteeka mu bbaasa bwe baguteeka mu bbaasa ne bakwata eyo senga ate omusajja sente ayokyanjokye senga nangamba mbona omusajja agenda kukolako bulungi tayagala sente ezo kati nga tugenda eri mu nyumba eri endala kati bwe tutuukamu eri ennyumba nga baggalawo oluggi bwe baggalawo oluggi nga tutuula wansi ng'ekintu kijja mange yali tantwalangako mu ebyo bintu gwe gwali omulundi gwange ogusoo naye sooka ovire abaana abo abaana bakaayana baana bo kansigalewo oluggi
Mama yali takutwala angako? Mama yali tantwala angako mwezo vintu kwe kubali omulundi gwange obusoose. Kati ebintu nga tuli mu nzikiza ebintu nga kijja nga kikona amabaati buru. Nga kiri ng'endege? Oba kyawummuli. Oba kyawummulirawa? Nze simanyi. Kati ate kyakaako omuntu ng'emunyenye? Saakiraba kuba omusajja yali atudde eri nga waliwo kakate. Kati omusajja era muwala asanyusa okulaba. Nga omusajja yayogera oba ekintu kyekyogera? Omusajja ate nga yatandise okwogera. Oba ekintu kyali ekintu nedda. Ekintu kyeka nzijukira nkyeka ekintu kyali eri nga kyogera ng'ono omusajja bw'ayanukula. Nga ye waddamu mbu bw'atereeza simanyi mu lulimi Oluganda. Kati ekintu nga kitandika okwogera. Kati bwe kyogera ng'ono omusajja bw'addamu. Nga kyogera ky'olwo? Kati ate olwo bazze ku nze kati bali mu kujjanjaba nze olwo singa ne b'eddagala bye baabivuddeko dda. Kati nga kigamba ky'olwo? Omusajja atandika kumbuuza muwala ki ekikuleese nga mbuuza senga senga ki ekindeese wakke. Ngamba gwe yogera kiki ky'owulira ky'oyagala okumanya. Jjukira nina eri ishu ya taata. Kati awo ne ngamba kanjogere eya taata kati ne mbuuza omusajja ne mugamba njagala ombuulira olumbe olwakola ki olwatta taata wange lwava ku ki. Kati omusajja awo n'atandika okungamba simanyi maama wo yagenda ku musawo omuganda yangamba olugero luno oluwanvu tojja ddutegeera naye ngenda kukugambako bitono byogenda otegeera ne mugamba kale nangamba olumbe olwatta taata wo mbu maama wange yagenda ku musawo omuganda mbu n'aleeta eddagala mbu taata wange amwagale nnyo mbu maama wange n'alikozesa bubi mbu taata n'afa. Nangamba mbu gwe emikisa gyo bamaama bo baasibaasiba emikisa egy'okutambula ebweru mbu bamaama bange bankoteka omutwe mbu baasala baakwata endiga mbu ne bagisibako gundi wuzi mbu ne bagitemera mu luguudo wakati mbu nno mbu baakwata ekkonkome ne baliwuluzaamu wakati oba ne bateekamu biki mbu ne banfufuggaza nzenna nzenna ne ngamba mukulu wuma olaba fe twakula nga tuli baavu nga maama wange asula mu nnyumba ya biveera omanyi bino ebiveera ebya bulaaka. Kati ekyo nakula kindi mutwe nga ngamba bwe ndifuna ssente ngenda nga era ngenda mukolera bwenti ne bwenti nga bw'omanyi abaana abawala nti tubeera ne pulogulaamu zaffe nti ngenda kukolera bwenti ne maama ne maama engeri gye yatoba naffe. Kati mune nga ngenda e Jordan nga nkola ssente nga ngulira mu mange kapoloti nga muzimbira ennyumba kati ebyo senga yagamba oli omusawo yagamba mbu nebyo byonna byali ddobo mu maama wange yanduga era kati nakaaba nnyo ne nkaba oba baali bankutta obwongo kuba ebigambo byo baŋŋamba bingi baŋŋamba bingi ne nkaaba kati nga bwiraga nno maama akusiraanya maama wange yansiraanya siraanya dda mbu kyovola ba ssente zimpita mu ngalo mbu kyovola buli kimu kyenkola ndowooleza bo nze seerowoozaako ne ŋŋamba yeye maama wange mukazi gwe sirabangako nga agenda mu ssabo omukazi akola kino maama tasobola kunkola kintu weekiti mu mutima kati omusawo n'agamba ssenga namugamba omwana ono omulaba akaaba kyali kikukaabya kuwayiriza maama oba kukobyamu ekifaananyi bwe maama yakuloga byonna byali binnuma byonna byannuma sikulimba mu kaseera ako nateeberezamu ninga yeyi maama atanduge ate nga maama ankolerera ye nga nze ndaba nkijja ku ntobo ya mutima gwange kumbe ndi ku ddogo ekyo nakyo nekikaabya okiwuyisa
ate nenzija ate nenkaba ningamba ate mama animba ati ambuno senga ye yatta tata ate gaga nata amazima pangambi ye malala kati munaye nga tuvaawo awo nga tugenda ng'omusawo angamba nonno kati ngenda kukolako ngenda kwambululako ebintu maama wo bye yakola byonna byonna bikuveeko funa emikisa n'ambuuza oyina emikisa namugamba nze emikisa gyange njiina neweebeera visa yange visa yange njigobako wiikisi bbiri mba ntambula sigobangako visa nemmala mwezi mulambo ba myezi ebiri nemugamba nze nnina emikisa gyange nangamba ye kati netugenda eri gye twagenze eri gye twagiridde ebbaasi ey'omutwalo awali enkoko kati nga tutuula olwo muli nesenga oba n'omusajja tuli nesenga n'omusajja nange kati ng'omusajja ajja ng'atandika oyita bajjajja simanyi bajjajja b'e Tanzania muveeyo muwala wamwe ali wano twagala kumutaasa simanyi biki kati tuli mba ndi awo ng'anyeenya kini waliwo zineendeku zetunyweramu amata nga alina byali mu kunyeenya munda weebati nga abinyeenya kati aba abinyeenya ebbaasa n'egwa kati ebbaasa weeva mu kasolya evaawo oba yavaawo azitimayi evuddeyo ng'eguddawo wange wakati singa naŋŋamba sumulula ebbaasa munnange nga ngikwata nga ngisumulula nga nzigyamu ekyoya kimu nasangamu ekyoya kimu n'ebyoya by'enkoko bibiri ekyoya kimu n'ebyoya by'enkoko bibiri kiki otegeeza kirala kyali kyaki ekyoya ekimu kyalinga kyandiga nga tebeera nakyoya ebeera na byoya teka era byoya kuba omusajja yagamba nagamba kati twetaagayo endiga muwala n'enkoko bbi wajjamu ekyoya aha oyina sente kati mbuuza bwewajjamu ekyoya n'agamba ki kati bwenajjamu ekyo ekyoya nangamba kati muwala ensonga zo zeetaaga bajjajja baagala endiga n'enkoko bbiri basobole okuyamba kale nali nina sente ku ssimu ebiseera ebyo sente endiga yagamba 200 mu mukaaga n'enkoko byonna awamu n'asaba 208 kati nze mbuuza ebyo byonna byonna obikola naye togambyeko maama togambyeko baganda bo togambyeko ani nga siina gwe ngambyeko nga nze sikyalina kyemmanyi mpulira byassenga byokka namusawo bye baŋŋamba ate no imagine nga tugenda twabula n'obula twabula ne tubulira ddala nonno twabula twatuukayo basaawa zali 12 singa yali tamanyiyo nga tuli omuguko yali yeerabiddeyo oba yakikola nga abuzaabuza nga ayagala mulwewo musuleyo kirabika kati bwakugamba n'omuwa sente ez'endiga n'embuzi kati malo zimuwa samuwa mukashi nazimuteera ku ssimu okuba zaali ku mobile money nenzimuwa kati omusajja n'atulekaawo n'agenda n'alwayo enkuba yatonnya enkuba n'etonnya kati omusajja kati olonga mukoge bw'abeera eyo nga mwe munyumya ki ne wano nesenga tetwanyumya senga yangambanga kimu tofaayo buli kimu kigenda beera bulungi gwe tofaayo kati olwo abano abategedde mbu wakomyewo nga bo tebakukubira ku ssimu kubuuza owaayo oliwa bikozi baali bategedde n'okomyewo okuva ebweru oli wasenga wewasuzeeyo baba ye naye saamugamba kuba naye yali amanye ndi mukulu sobola okugenda ewembeera ewassenga ndi muntu mukulu sokubonakubirako ssimutubona kabeere maama kabeere baba tebakukubiraku kumanya oba ojjo bakiti kwegamba kumanya tewali yankubira
naye nga emabegako bifo ono baba nga tannantwala eyo wasenga kyenerabidde okugamba oyo baba wange yangambako mbuno senga si mwangu nenze nga ekiro nga sikimanyi ngamba yakugamba kwekyo ekiro oba yali yabikugamba dda yali yabingamba ddako nga wayiseewo n'emyaka nga mukaaga kati tudde waalio olwedde omusajja agenze kunoonya ndiga omusajja agenze kunoonya ndiga n'enkuba n'eyiika nga senga bwangamba bannange nina omukisa nga waayogera nina omukisa laba enkuba etonye mwana gwe nga wabula naye katonda w'amaanyi olaba akuleese kati munnaye ng'omusawo akomawo yajja n'ekikopo nga kiringa ekirimu ebivu nga kiringa ekimuli nga amazzi galinga agalimu evvu galimu amanda yanda nampa nangamba nywa yajja nabyo yajja nabyo bwe naabikuwa onywe nga tomanyi na gye bivudde nga kimanyi na gye bivudde nangamba nywa nenywa nemala okunywa bwe namala okunywa nangamba weeyambula engoye zonna neeyambula neesigala mu mpale nga wakugambira ngaoli awo nesenga oba nga akutuddeko ebbali nga ndi awo nesenga nga nesenga naye waali nga nesenga naye waali kati mala okweyambula engoye yayina waliwo bidomola bino ebidomola obimanyi bino ebya gurini ebifukirira ennyaanya biwatering can byali bibiri kati nga ekimu yekisaliramu enkoko nga tulyawo enkoko nzirugavu yagisala wemuli ku ziri z'oguze ziri ebbiri n'agisala n'agiteeka mu mazzi ge nali ngendo naaba enkoko musaayi ogwo ogenda kunaaba amazzi agalimu omusaayi gw'enkoko kati ne bagisaliramu eyo enkoko ne mugali amazzi amalala era namwo ne basaliramu enkoko nayo nga kila ndala kati olwo nga bakugamba bajjanja baki bali mu kunyambulula senga bye yankola egundi maama bye yankola bye yansiraanya bisiraani bye yanteekako bye yankoteka omutwe mbusimanyi mu kkuba omutwe gw'embaata awakugambye weyambulule mbo bali mu binyambulula bagenda binzijjako kati awo ne tuddayo ate eri mu kayumba kali kati wenaddayo mu kayumba kali ne babaako bye bakola kati nangamba nyimirire mu mulyango nga ntunudde wabweru bwingi ne ntunula wabweru ng'olwo bamaze okunaaza olwo tetunnaba naye ng'oli bukunya bakwambudde oli just mu mpale ndi mu mpale n'akaleega oba nga tolina kaleega sambala kaleega naye siina kaleega lwaki amabeere tegayiika tenga wazaalazaala dda maama kakati gali misana ng'olwo abantu tebaliwooko abalala abakulaba nti naddala ababeeraawo nga tewali nga tewali olwo tuli mu ssaawa muzaalyo banga ku kumi na twatuukawo ku kumi na bbiri emikolo ne gitandikawo ssaawa emu ssaawa bbiri kati awo ate banziza mu kayumba kali akalala
kali eri kenyini ate hmm. kati nga nyimirira mu mulyango nga ngamba tunula eri wabweru ne senga nga atudde wano n'omusajja nga atudde eri ekintu ne kijja ne kyenkwata wano wansi w'ekibegabega munzikiza kintu kyajja ne ekintu kyajja ne kinyingira muno mu kibegabega ngamba woowe nfudde oba ki ekinya ekinyingidde senga nambuuza okiwulidde bulungi ko nze ekintu nkiwulidde ki kino kinyingidde ko omusawo n'agamba eekyo ekyo kati kiwedde bwe kyakuyingira kyali kitya kyanyingira nga fumu ne kati era kinfumita ng'omuntu akufumisa ekintu kyanyingira ng'omuntu afumisa ekintu nekyesogga bwe ttu kati awo netuddayo kati bwe twaddayo eri kati senga omusajja n'ambuuza sijjukira omusajja ono yambuuza n'angamba sengawo omwesiga nnyo n'omusawo sorry yakwatagana ki ne sengawo ne mugamba senga wange muganda wa taata wange yakubuuza nga muli babiri nga muliwo olwo senga waataali wangi nesenga sikuwulira nti nesenga hala nti nesenga wange yaliwo nga akubuuza nno senga omwesiga nga nawe nga nesenga awulira senga nesenga awulira nambuuza muwala okakasa weesiga sengawo mu kati nyabo yogera nga nesimu ogitadde mukamu omala n'ogijjawo kati nze ebigambo ebimu basikuwulira anti wangi nakuza naŋŋamba hello nkuwulira esimu giteeke ku kamwa nkuwulire bulungi ate gwe ogisimu ogijjawo n'ogiteeka eri yaŋŋamba sengawo omwesiga konze ye mwesiga naŋŋamba okakasa omwesiga mukwatagana bulungi konze ye ko ye kale mugende olwo yali amaze okunaaza amazzi nga tanaba nga olwo getuddako getuli mugendako olwo ekintu kimaze okuyingira ekintu kimaze okuyingira kati nga bwe kyakuyingira nga owulira otya kati kyakufumita lumu nekirekera awo oba kyanfumita nekinyingira naye newasigala nga wannuma era bwe nali nvayo bampa eddagala bansenga nsiigengawo wawone kati wemwava aha kati netugenda senga nana bamugamba nansi kati senga nga yanjiira amazzi bamugamba ayogere byonna byayagala bamugamba ayogera buli kimu kyowulira kyoyagala omwana abeere ekyoyagala kibi kimuve ng'akuyiira amazzi g'enkoko gali agalimu omusaayi agalimu omusaayi nanjiira agasigalawo ne musawo agasoko musawo yabeerawo mpaka wegaggwawo kati agokubiri ewe obadde musaba oyogereko nnyo nti amazzi nyinza okuba nanaaba ga mirundi esatu wemba nzijjukira kati wasooka n'onaabaga n'agakutukuza nasooka waliwo ge nasooka ne naaba singa ge yanaaza n'agokubiri ge yanaaza then naaga nga agasembayo ge nenaabye kati olwo singa yakunaaza nga agamba ki ebigambo bamugamba ayogera nga ayogera bigambo ki sirina bye nawulira sijja kulimba wabula nawulira bimu na bimu ng'ayogerera mu bwama ng'ayogerera mu bwama nga bwanjiira amazzi pozi nawulirako kimu ng'agamba njagala omwana akole nga ssente bw'aleeta bwe tulya
ebigambo bye nnawulira ebisigadde saawulira yayogera nga mukaama ku mutima gwe. Naye nga yogerako nnyo nnyavu nga guba nti ebisigadde yayogera nga mukaama saabiwulira kati awo nga kati bwe tuvaayo ng'omusajja atuwa eddagala ng'agamba kati lino ogenda siiga awo awakuluma buli kimu kiwedde mugende. Tewaali budde bwa kiro? Obudde twamaliriza ssaawa nga 3 awo 2 nga tulina okudda ewaka. Ez'ekiro? Kati tudde ewaka ewasenga. Mbeerawo ennaku 2. Ntandika okunywa omwenge. Bane emisawo malunga nywa walaki nga nyinza n'okugenda n'enneewola. Sooka oleke tugende mpola mpola. Gwe bwe mwali muvaayo wano nga tewabuuzaako senga n'owaaye nga eddagala lyo kiki nga tebakuwadde ggwe. Ate nga ebyo nkyabijjukira. Nga tolina kyojjukira? Nga siina kyenzijjukira. Kati bw'ofuluma wali nalinga oba musirusiru. Kati bw'ogenda n'omudde wasenga era sitiri ab'ewaka tebakukubirako kumanya owaaye kiki ekiri nga tojja tulabako? Tewali. Kati omwenge gwo wali wanywako dda omwenge? Omwenge nga nywa bbiya nga sinywa walagi naye nga neepimira. Tegira nga nywa akacupa kamu ne kankwata. Naye wano nga nywa walagi nga saagala bbiya nga nywa walagi. Nga nyinza okunywa mini namba. Omutandika mu nnaku 2? Mu nnaku 2 ate awo enkeera we tuva ew'omusawo omusawo alina eddagala lye yatuwa. Ng'oyogera mu bwamawo oli toyagala bawulire? Olinawo okuba otayagala bawulire? Nedda tewali buzibu. Ati mpulu oyogera nnyo mu bwamawo? Eddoboozi likamuko katono. Nga muva omusawo? Nga tuva ew'omusawo. Nga senga ng'omusawo awasenga eddagala kati bw'alimuwa yagamba tulina otteekamu emmwanyi akamwanyi konna nga bw'okagula n'ekikopo ky'amata ekitaliimu mazzi n'ebbumba n'omwenge omuganda bombi naabi. Ekikopo ky'amata ekitaliimu mazzi okimanya oti? Senga yayina ente ewaka. Ade manyumba bwanaga e Kampala konzo oba onaagajjawa? Senga yayina ente ewaka era baagikama bukami wali ne bampaako ekikopo kiramba nga temuli yadde ettondo. Era baabikwa n'obinaaba? Kati awo n'obeera ewasenga n'otandika okunywa omwenge? Awo ne ntandika okunywa omwenge n'empya ng'embeera zange zikyuse. Kati omutima kwe kunkubira ne ngamba lwaki tomuzaako n'omusawo oba akolaki? N'ebigambo bye ngenda okugamba ne obeera gwe wumalo bikumalamu amaanyi. Ekyo bikiwa omutima gwakugamba nno obuuza ki? Omutima gwangamba buuza omusawo omubuuze baakukola ki? Wayina ennamba ye? Senga yampa ennamba y'omusajja n'angamba gwe bw'ofuna ekizibu kyonna kubira oyo omusajja. Kati okwata ennamba ng'okubira omusawo yagamba bigambo ki? Nteekako omusawo yangamba mwana gwe ekintu kye twakukola kinene. Bw'oba nteekako omusambwa simanyi omukazi simanyi gunnabuzaana simanyi gutya. Mbwe era n'angamba teweepampaliga kukola kintu kyonna kyonna wabula njagala obeere mukkakkamu nze ngenda kukuggyako ebintu. Ne mugamba kati olwo ng'ayagala kuyita senga emabega oba nga lwaki abikugamba ebyamate? Ati nangawo kye sitamanyi.
nangamba mbu muwe emitwalo 10 anzijeke ebintu mitwalo 10 nenzimuteerako ku ssimu nangamba ebintu ali mu bikolako kati gwe tewamubuuza ko no why ani akugambye muteekeko musambwa anti senga mbu senga ye yamugamba mbu kulwaki gwe fe tewabibuuza ko ng'omuntu omukulu ntowaye yakuga ya iye naye gwe nawe ekimuntu nayogera ekintu bwekyo nagamba bangambye nkuteekeko musamba gwe notabuuza akaani lwaki liri mbu kati awo nemugamba kati osobola kunyamba otya nangamba twakuteekako ekintu kinene mbu banteekako simanyi omusamba gunawozaana mbu mugagga nnyonyo mbu mu famire nze ninawo ku sente entonotono mbu nze bwenkola emikolo gyabwe mbu famire ebeera efuna sente mbu fena tubeera tugaggawala kati senga ye tewamubuuzaako lwaki tewaŋŋamba senga nabimugamba netuyomba bwe namugamba nedda ate senga omugamba nina mukwano gwange gwe nanyumizaako nina mukwano gwange nga wobeera ne best friend wo ne munyumizaako nga bwe kyali kati omukwano gwange nangamba senga omwatulira ekintu kye yakola si kirungi tekiriyo kati senga kwe kumunnyonnyola ne muteerako message ku WhatsApp omuteerako message wali olwedde awo ng'ovudde ewuwe awo nga nvuddeyo ewuwe kasaba akugamba ekyo n'ovaawo ewuwe awo navaawo nga ngenda Thailand ewuwe tugenda Thailand anti tobadde tugigambye ewuwe wasenga wamalawo ennaku mmeka ewasenga namalawo wiiki emu kati wava buvi wasenga ng'ogenda Thailand tewatuukako wa maama tewatuukako wa abaana ba bulaza tuwabalabako nedda nagenda okuva e Dubai ng'olwedde tuyina pulaani etambula ati siganye naye wawatuuka wano tewatawana nakulabako maama wo wadde ba bulaza bo wamala nesenga n'ogenda mama namukubira bukubizi simu mubuuzaako kati bwotuuka Thailand obuzibu bwavaako bukiki ekyali obuzibu ki bwewafuna anti nga mukwano gwanga ngamba bwe mbeera ku mulimu nga nyinza oyimirira awo nga nyimirira bweti naye nga nze siriiwo nga ndina omuntu nenyimirira naye nga nze siriiwo oba osobola okitegeera noyimirira n'omuntu naye ng'ebirowoozo byo tebiriiwo agenda okunkonako we bati nga nzirika buzirisi nga nze sibeerawo eva nga maguka bumagusi bwe nti nambuuza naye mwana gwe kiki kwe kumunyonnyola ne muga akyaliwo ekiti oba senga alina kyeyankola nangamba mwatulira omugambi kati ate obuuza otya nti noba senga alina kyeyankola ng'ate wava eno ng'olwedde omusawo yakugamba nti bakuteekako omuzimu tanyamusawoma kati nga senga mugamba senga nangamba bwe nali mbikukola wali otunoddewa wali totegeera bwata weyakuddamu hala yangamba wandi nkuwulira yangamba mbu we nali mbikukola wali otunuddewa wali totegeera ha kati awo n'omuddamu ki emugamba naye senga bw'oba wankola ebintu ebyo ekintu kyewakola kibi nawe ozadde abaana tosobola kuddira mwana wa muno n'omusalirako egyo emisaayi gye wanaaza toyina magezi nali nyamba gwe ofune sente nali nkuyamba naye kikulemye otutegeera wabula kaana gwe toyina magezi olinga nnyoko genda ewa nnyoko omugamba akubuulire ekika kyo gye kiri fe toli wa kika kya kati gwe ebyo byona byonna kasita omusawo yabikugamba wagambako maama
oba brother olwo mama ate mbimugamba ndi eri sayirandi mbimugamba mama yangamba naye mwana wange onzise omukazi kati yakwambaza empewo zeewaabwe zonna zonna mbu baali balogo nga balina n'essaba ewaka mbu kati zaali ku ye kati naye ng'anoonya gwaziwa emama nangamba mwana wange onzise kati nze ngenda tandikira wa siina yadde n'ekikumi ebintu by'onnyingizamu nze sibimanyi ye wali onoonyayo ki naawunzika nga ngamba mbu senga wange amumanyi saali nzekka nali yali asindika eddogo kati saa zino olina buzibu ki kati bye byakujja sayilandi sayilandi saalwa nayo n'enkomawo eyuganda kiki ekyakujja sayilandi kati esayirandi twagenda ne tubeerayo nga tugenze mu bayeekera oyo omusawo ate yangamba nangamba ogenzeeyo naye oyinza ofiirayo mwali mugenze mu bayeekera mutya nga mwali mugenze kukola ki kwetunda human trafficking anti kati esayirandi twali tugenze kukola maketi lwaki ogulawo oluggi mwe mwalimu nedda zaawo mama ali mugundi bine bya computer sebe ba komyao mama ba komyao be bali ba wambanga mu chatting abantu ku computer yes sebe na bila ba TV ba kukosa ne baba yekera ne baba wamba ne baba gamba ku chatting anga bafira abantu ku computer nga tubabira ku computer nga wasima tukukomawo gange nasima tukaira naliko ne katonda kati wokomawo buzibu ki oyo twali tugenda kufiira bwokomawo kati buzibu ki bwoyina kati nkomawo mama tutandikiraawo mama amunyonyola mama abaakolera omusawo gyantwala naye oli omusawo nga ye takitayina gundi mbu naye embega kebira nti nooba kigwa omunyumiza ki ekyaliwo ye naakuwa eddagala kati weyampa eddagala eryokunywa n'okunaabako kati nembeera nga neesiiga naye kati ebintu bintambula omubiri gwonna bintu biri mu kunfuyita jovola nafunye n'amagezi nenfuna amagezi nengamba haninamu namba ya Umaru ebyo kati saa zino olina buzibu ki ekisakitira nti kinjagala okumanya anti obuzibu bwe nnina ekintu kye baateeka wano kinfumita nekibegabega kinnuma omuzimu gwo tegwakuwa ssente ate ziriwa sirina ssente kati waragi okyamunywa okuva oli omusajja weyampa oli omusajja weyampa eddagala ye waragi muvaako mpola mpola era nywako katono nambeera awo nempulira nga njagala kati awo mama ng'agamba mbu ebintu biyoyeza mbu sinza agonya kati obeera wa maama ebyansokka nago mbeera wambadde mbeera wa maama naye kati navaayo nenfuna wano ennyumba nempangisa mbeereko nzeka nga ebirowoozo binzita manejjusa nengamba oba lwaki nagenda ewooyo omukazi oba nali kati sente ze wali okoze zaalagawa e Thailand ne Dubai nawa zona z'okoze mu byeyo byewetoloddemu ebyeyo byenetoloddemu nage naguyako mumange poloti ne muzimbira nenkola nedduuka ebyo mama wange n'alirya era mama wange omulala oli anzaala yali lyanga mmenze Dubai mama mwenye nini yakuzaala muganda wa mama edduuka eryo ne balisuula kati ne Dubai ate twali twakagenda nali naakagendayo bwenti kati netufuna eyo ddiiru ye Thailand kwe kugenda eyo Thailand gye tubadde nga tukola nga tebatusasula kati ye omusawo oli eyakwambaza ebyo waddamu okunoyogerako naye
Nali ndi wano juzi nanteerako message namublocking. Kati okuyo yogera ne senga senga nambuuza biri byenkugambye. Nsawo ne mublocking ne senga ne mublocking. Kati mba ndi wano juzi omusajja nanteerako message ku WhatsApp nga ngamba muwala ng'obuze ojja ddi okundabako. Saamuddamu. Naye nga wawula eddoboozi lye lirye. Kakati. Okay. Yebo byebyo. Nayogedde bingi wali mu ntandikwa sirina kyakyakwogera. Bye.